Kazambi, kasasiro n'okuzibikira kw'emyala by'ebimu ku bikwaniriza mu kabaka k'e Nazigo mu disitulikiti y'e Kayunga. Embeera eno etadde abakabeeramu ku bunkenke nga bagamba nti boolekedde okukwatibwa endwadde eziva ku bukyafu. Katale kaffe kakyafu. Kuba osanga eyo kasasiro emanju gye tugenda nga toyi zonna tezifaananika, kasasiro mungi. Abatuuze bagamba nti balina kaabuyonjo emu yokka ate nga nayo yajjula dda. Eri awo nkyafu era bwe tugendayo batugamba nti akatale naffe ne tukkiriza nga era tusasula. Naye ennyonja yaayo si ya mulembe. Obucaafu mu katale tuwe mpooza mu lunaku. Naye obucaafu butuyitiddeko. Kino kiwaliriza abayizi ku ssomero lya St. Kalemba Nazigo okukola bulungi bwansi nga beetegekera okukuza olunaku lw'omuwolereza waabwe Kalemba. Tulina emikolo gyaffe gye tugenda kukola ku Sande egy'olunaku lwaffe omuwolereza waffe St. Kalemba. Omukulu w'essomero lya Everest ategeeza nti kino kikoleddwa okukuuma obuyonjo. Okuyigiriza obuyonjo tulijja kukoma mu ssomero. Nene tubuleteeko ne mu kibuga kyaffe wano eky'e Nazigo tuyambe ku batuuze tubayigirize. Ate abatuuze b'e Kansanga mu Kigundu zooni mu Ggombolola y'e Makindye mu Kampala baweeredde obujjanjabi obw'obwereere okuva mu malwaliro ag'enjawulo. Babakebera amaaso, babawa gaalubindi, babakuula amannyo, babakebera HIV tetsi ziri wano ez'ekibika eky'enjawulo. Kamusimu twali tuzitambuza mu bifo eby'enjawulo nga tugezaako okulaba nti tuwa obujjanjabi eri abantu aboolyawo bateesebwa. Bakuuliddwa amannyo okukeberwa akawuka akaleeta mukenenya n'ebirala. Musa Ntanza akuliddemu enteekateeka eno ategeeza nti wadde ng'abantu babeera mu bibuga wabula bangi tebasobola kwetuusaako obujjanjabi. N'okulaba nti endwadde zibabonyaabonya naye ng'ate oboolyawo tebasobola kugenda mu malwaliro zikola ku kati ng'amaaso ng'amannyo nazo tulaba nti tugezaako kulaba nti tubatuusaako obuyambi. Mugema Ishaka, Nabdu Kasozi be bakusakidde gwe ino ku Bukedde TV.